Zamaliriziddwa abakwatibwako bategezeddwa aloopye gwe bawaabidde mpozi ne balooya baabwe ne returning officer baabwe. Mu kiseera kino olukalala olwo sirulinaawo wano kati naye nga twatandise kubanga oluvannyuma lw'okutandika okusalawo muweereza obubaka obwo communication immediately mu buwandiike. So mujja kuba mutegeezebwa mpozi ne mu constituencies ezo ewali abakwatibwako ensonga eyo. Olugunyizibwako bingi, buli petition erina kyesaba kya njawulo. So naye nga ekintu ekiringa ekikulu n'okusaba okusembayo wansi kuba okugaa nti gundi yali tasaanidde kusunsulwamu olw'ensonga bweti ne bweti. So olw'okubanga twafulumya guidelines ezirina okutuukirizibwa okugobererwa, ab'emulugunya era nabo kwe basinzira ne bagamba nti akakiiko k'ebyokulonda keetaaga omuntu ng'atuukiriza kino na kiri. So waba nga waliwo alina kyalabye kyabuusabuusa oba kyateekakasa kwe kutegeeza akakiiko k'ebyokulonda. Era kyeva olaba nti ensalawo y'akakiiko k'ebyokulonda bwe bejja eyimirizaawo ekya returning officer okusunsulamu omuntu oba esobola okusazaamu ekya returning officer okusunsulamu omuntu oyo oba kisobola okugenda enjuyi olumu oba olulala. So ebisinga kuba butatuukiriza bisaanizo byakwesimbawo ku kifo ekyo. Akakiiko k'ebyokulonda kalina obuyinza bwe kawuliriza ensonga ng'ereeteddwa ng'erina obujulizi, kalina obuyinza okuyimiriza n'okunyweza ekya returning officer kye yasalawo okusunsulamu omuntu oba okuyimiriza kye yasalawo obutakusunsulamu ekigamba nti akakiiko ne kagamba yali mutuufu, oba kasobola n'okusazaamu okusunsulwamu okwo ne kagamba nti omuntu yasunsulwamu yasunsulwamu mu bukyamu agibwe mu lwokaano. Akakiiko k'ebyokulonda kalina obuyinza obwo. Era kyovula nkugambye nti okusalawo kusobola okugenda oluuyi luno oba olulala. Abamu ku bantu betuwuliriza wano ne tuba tuwuliriza ensonga zino mulimu n'abakulira ebyokulonda mu bifo ebyo, kubanga ensonga ereeteddwa bw'eba eyogera ku returning officer naye ayitibwa wano yennyonnyoleko lwaki yakola kye yakola era yagoberera mateeka ki. So ba returning officers baffe tebali waggulu w'amateeka, kyova olaba nti nga bwe ngambye nti akakiiko bwe katunuulira ensonga ne kaginoonyerezaako ne kasanga nti waliwo ensobi yakolebwa ku ludda lw'akakiiko k'ebyokulonda okuyita mu returning officer, kasobola okusazaamu okusalawo kwa returning officer ne kasunsulamu omuntu wano oba ne kasazaamu omuntu eyasunsulwamu. So abakozi baffe bali wansi w'amateeka, ba returning officer tebasalawo bulungi kusunsulamu omuntu oba obutasunsulamu muntu. So kiri side ezo zombi. Ensonga eyaleetebwa ekwatagana na okusunsulamu okw'ababaka omubaka omukyalo owa Bukedya district kati eri mu mbuga z'amateeka, teri mu maaso g'akakiiko k'ebyokulonda era mba sisobola kugyogerako okusinga kaawo. Londa tukyali mu ngabo omulabye wano embeera eriwo, kakyali mu nteekateeka eyo, kakyakwasaganyiza ensonga zino. Ensonga zino eza petitions zitwala obudde kubanga ate bumala okuwuliza enjuyi zombi namwe muddamu ne munoonyereza. So akakiiko k'ebyokulonda kali mu budde nga bwe twalaga, naye ate tekitegeeza nti okwemulugunya kuggalwawo, kubanga bwe twagambye nti okwemulugunya kubeerawo okuwuliriza okwemulugunya kubeerawo okuyita mu electoral process. So ensonga ezimu okuva ku lunaku olwokusatu nga bwe mbategeezeza n'okutuuka kati we tuli akakiiko kabadde kakola ze tuyita decisions era nga katandika okutegeeza abantu abakwatibwako ab'enjawulo. So akakiiko k'ebyokulonda kali mu budde, ensonga eno kagikwasizza obwangu obwetaagisa naye ate kalina n'okugoberera emitendera egy'enjawulo. Bwe kiba kyetaagisa okunoonyereza oba okuddamu okwetegereza ensonga yonna, ekyo tekitegeeza nti olw'okubanga twalaga nti no olunaku bwe luti nedda. Otwala obudde obwo osobole okukakasa nti ensonga eno egonjoolwa bulungi, kubanga ensonga eno eyinza okuggweera mu kooti oba ensonga eno eyinza okuggweera mu kusazaamu okulonda ate ne tuteekamu ssente z'omuwoomusolo ennyingi ennyo. So bwe kiba kyetaagisa okwongerezaayo okuwuliriza ensonga ekyo kikolebwa. General Ashande does not possess or did not sit for PLE. He does not have O level, what we call UCE. He does not have UCE, meaning he does not have anything to do with academics. Nothing. And I want to tell you, Nkumba University is a disgrace. Because the first time we took it to court, it was on issues of massacre, of Luengo. It was discovered that actually they just issued a degree. Now, I don't know how they
issued a degree to a man who does not have PLE, who does not have O-level, who does not have A-level, who was in UPDF in 1982 when UPDF did not exist? No. This man has never gone to school. Yeah, thanks so much. Section 15 of the Electoral Commission Act allows any voter or a candidate to complain against the nomination of any other person. The law allows, following nominations and close of nominations, for any Ugandan to go and verify and inspect the nomination documents. So when the nomination documents of the general were inspected, they were found wanting. The man is not qualified, the man forged everything, and I want to assure you people, my instructions are simple: to remove him and to have him denominated. And that I will do because I have the evidence. It's as simple as that. Honorable has explained to you what we have written. We are going to make sure that the petition is fixed for either Monday or Tuesday. He's going to be summoned. And I want to assure you he has no answer to this petition, because you cannot say UPDF existed in 1982. You cannot even say that that institution in Russia, in China existed. The man was an attaché, a military attaché in China, but he moves around, he comes up with something else that he had qualified. So we want this commission. And the commission has a statutory duty to hear this complaint pursuant to Article 61, 1F of the Constitution of the Republic of Uganda. We defeat this man here and let the people in the constituency know that the person who has been nominated, the general, is not qualified. Because one, the documents you bring for equating must be certified by the issuing body. None of those institutions. Now let's look at the UPDF thing. It has been certified by UPDF, the 1982 UPDF. Now let's go to the Tanzania Military Academy. The documents from Tanzania Military Academy have not been certified. And by the way, there's nothing called Tanzania Military Academy. We all know that it's Munduli. Then the document issued by the Chinese Academy, Military Academy, is not certified. The National Council for Education acted on photocopies. Those institutions are supposed to give certified documents that, so you can see. So I don't know, I fault the National Council for Education, because it is very wrong for them to mislead the country by doing a shoddy work. They are headed by professors and impossible people, but their work is so shoddy and really will prove it. But you see, for Electoral Commission, they presented to them a falsehood. The man presented a falsehood that he had 10 signatures. Of course, strictly speaking, we should have faulted the Electoral Commission, but now they are the judges whom were appearing before. So the obligation is not on EC, it's on you, the candidate, to ensure that you have the 10 people. I mean, you have so many people. If you are a popular person, why do you go and get people from Kamwenge? So, but for us, the obligation is his. That's why we are saying his nomination must be denominated by the Electoral Commission. Kuwuliriza okwemulugunya okukwatagana n'abo abasunsulwamu obanga mwe muli n'abo abatasunsulwamu, kubanga kiri enjuyi zombi, kukyagenda maaso ku kakiiko k'ebyokulonda wano. Bwe tuba tutunuulidde omugatte okwemulugunya okwava mu kusunsulamu okw'abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu kwaweerera ddala 150 n'okugatta mu butonotono awo, era nga okwemulugunya okwo ba petitions ezo zonna zaawuliriziddwa, akakiiko kakomekereza okuziwuliriza, era nga n'okusalawo kwatandise ku mpaaba ezimu, era abakwatibwako batandise okutegeezebwa. Abawaabye omusango gwe bawawaabidde oba oluusi ne returning officer waffe okusinziira ku ngeri petition eyo gye yaleetebwamu. So ensonga eyo egenda maaso era ekyagenda maaso. Ku mutendera gw'ababaka aba parliament twafuna petitions era nazo ziri mu 7 n'obugenderamu awo, era nazo zonna zaamaliziddwa okuwulirizibwa. Okutandika n'olunaku olwokusatu n'okutuuka kati we tuli, akakiiko kabadde kayita
kakola kye tuyita okusalawo decisions era nga katandise okuba nga katuukirira abo nga kaweereza mu buwandiike mu butongole kuba n'okwemulugunya kuleetebwa mu butongole era nga bategeezebwa nga bwe baba basazeewo ku nsonga ezo ez'awamu. Alipoota yonna ey'awamu tennaba kufulumizibwa naye ng'omulimu guno gukolebwako. Omulimu guno guli mu budde. Ensonga zino ziba zirina okuwulirizibwa, tewali gwe tulwisa, tewali gwe tulemesa. Gaba mateeka ensonga yoleetebwa mu maaso g'akakiiko kuba kati katulanga kkooti. Obuvunaanyizibwa bwaffe buba bwa kuguwuliriza n'okugusalawo omusango ogwo oba ensonga eyo eba ereeteddwa petition. So tuli mu budde obwo era akakiiko kasobola okusalawo era kajja kuba nga kasalawo ku buli nsonga n'okutegeeza abo abakwatibwako. Naye nga ku nsonga y'obudde mu mateeka g'ebyokulonda okwemulugunya kusobola okujja mu kiseera kyonna mu kiseera ekyokulonda at any time during the electoral process. So tetusobola kugamba nti abaleese okwemulugunya bakoze bubi balemesa bannaabwe okukampeininga, nedda bali mu ddembe lyabwe. Ate n'akakiiko k'ebyokulonda tosobola kubanga okapapya nti nno nedda ensonga eno bagireese leero mugimalirize nzireyo nkole campaign. Nedda eba erina okuwulirizibwa okusinziira ku mateeka, okuwuliriza enjuuyi zombi n'okunoonyereza nga bwe kwetaagisa n'okusalawo okusinziira ku buyinza obutuweebwa constitution n'etteeka lya Electoral Commission Act. So bannaffe abaleeta petitions zikolebwako ng'ensonga enkulu akakiiko konna weekali wano batudde era tuvaawo matumbi budde abamu ku mmwe mubadde mubeerawo wano kubanga naffe tuba twagala zimalirizibwe enteekateeka z'okulonda zigende mu maaso.